Webalyo kyaliyo mu New Eagles. Nkyaliyo nnyo. Bitambula bitya? Bulungi omukama asaasira. Abantu bavaayo kijja kitya gwe okulanga gwe okyaliyo? Buli omu alina endowooza ye. Buli omu alina bye byaluubirira. Tulaba Giovanni Luzinda avuddeyo, Grace Kanya avuddeyo, Mwanje avuddeyo, Shasha Brighton avuddeyo. Gwe lwaki okyaliyo? Nze nkyaliyo kubanga waka wampa emirembe, sirinaayo buzibu, ate lwaki mba nve waka. Ebyensasula biri bitya? Biri okay. Wandibadde ondaba nga ndi musiiwuufu, wandibadde ompulira nga nkuba enduulu. Naye nze ndi bulungi, ndi fine ate nga gyendi nnyo, sirina gyendaga. No. That is interesting. Mu bwangu Bettina Namukasa mukyala mufumbu? No. Siri mufumbu ate sinoonya. Tonoonya? Olinako ku baana? Sirina baana. Sinaba kuzaala. Tonaba kuzaala. Naye ng'olina omwami? Sirina mwami. Naye sinoonya. You know, let us be realistic. Yes. Sirina mwami. Sinaba kufumbirwa naye sinoonya the time. Kansooke nkwasaganye kino. Okay, obutonde tebubanja ng'omuntu? No, ndi muntu naye ebintu ebimu obyerekereza. N'ogamba kansooke ngobe kimu. Bw'ogoba ebibiri ng'empisi omaliriza nga tolina kyokwasibwa. Oyingira otya mu the New Eagles? New Eagles najingiramu ndowooza baategekawo Daddy Geoffrey Otara ne Mami Irene. Baategeka auditions. Yeah. Mu 2013 ne tugenda Nateete ne tuzeetabamu. Lwakisa kya Katonda bwe ntyo nenyingiramu. Bwekubamu abayitamu? Nze kubamu abayitamu. Congratulations. Thank you. I understand. So mwami Lutaayi ekintu kino akikwasaganya atyo gye muli? Bulungi nnyo kubanga muzadde bonna ye ne mukyala we Mami Irene bonna bazadde gye tuli. Batukwata bulungi, batubuulirira, batugamba Bettina toyitawo wabi, yita wano, kino ky'oba oyogera kino kireke. Weeyise bw'oti mu bantu. Abantu kola bw'oti na bw'oti. Bazadde gye tuli. Fonna osigaddemu naani kati mu kibiina ekyo? Ndimu nze Bettina, ndimu Namiro Rachel, ndimu Robert Rota, Alicia Busurwa, Jemimba Namatovu, Mukasa Kadeya, Muyimba Ronald. Jefo gye tuli kiteza tennaggwamu. Weeri ate weeri nnyo. Abantu abamu babadde bagamba ye abantu bonna beesombodde bavuddeyo ne tugamba egudde. Obuzibu ki obugenda mu maaso? So far mukyaliyo and you're doing good. No, akasubi akamu we kava ku nju tekitegeeza nti enjo gisengukemu. Tekitegeeza nti enjo gisengukemu. Ekitegeeza nti oba ogenda kunoonya waakiri ebisubi ebirala ojja okole ki? Ojja ogibiike. Tusunireko katini gw'olowooza lwaki bano abantu abava mu New Eagles bavaayo? There must be a problem. I have that feeling. Bayinza okuba nga bo mu bo nga balina obuzibu nga bo. Naye nze ekisinga obukulu kiri nti tetusiima fenga abaana tetusiima ate tetubeera contented n'ebyo bye tuba tufunye. Twagala nnyo okufuna ebyamangu ate naako ke tuba tufunyeeko akatono tulaba nga tekatukola ki? Nga tekatumala. Mulaba nga ate simwetaaga okuba nga ate mweyongeza ebirala. Nga tweyongeza ebirala, which is not good. Era ekyo kyekireetera okusanga nti ebibiina byawuseemu. Tuvuddemu oguno avuddemu kubanga ayagala kinene, ayagala kwenkana ne mukama we yatandika ekintu. Tuguyite mu lugube. Tosobola kwenkana ne mukama we yatandika ekintu. I see. So walina okubeerawo ani asinga? Yes. Ani asooka? Gye buvadde bwenkana wonna kabe wano nti nawe okola okoyina bakamaabo. Bakamaabo tosobola kukeera ku makya n'ogamba sente mukama wange zaafuna ze mba nkola ki? Ze mba nfuna. Abantu bano bava mu the New Eagles. Batunuulira omukyala Grace Kanya, omukulu Giovanni Luzinda. Ebigenda mu maaso byogerako ki? Embiranye eziriwo wakati waabwe, ebintu by'obulogo. Because I have a feeling process gye babeerera ewammwe at least waliwo bond eyo nga sister brother. Ekirungi nze kye nina Katonda wange gwensinza ebyamalogo ebyo sibigenda nnyo ate sibikkiririzaamu. Naye ezo nsonga zaabwe nandibadde saagaana byogerako ebintu byabwe naye bo beetereze nga bo beetaaga Katonda. They need God. Beetaaga Katonda kubanga tosobola kukeera ku makya n'oyabulira abazadde abaakuzaala abakuwaniridde ne bw'aba nga teyakuzaala
akuwaniridde mu music industry n'okeera ku makya takugobye takuvumye takukubye n'omuviira okitegedde n'omuviira nzija n'omuviira ate gwe n'ogenda eyo n'otandika okukola okwogera ebintu ebitakwatagana ku bakama abo olinga omuzadde olowooza kiba kitya omuzadde okusigala ng'agamba kale gw'olowooza ki wabeerawo engeri y'okolima katugambe nti omuzadde agambye kale gwoba olowooza ki kiba kimuluma kubanga yakujja wansi n'akulera naye gwe tomubazeemu magezi kati gw'oli eno olinonya thimpase mu bantu olw'okuba ovudde awantu otamutandika ateekako obujogoli abantu bano ababiri baali beeyagala nga bakyali mu kibiina bo beeyagalako byaliwo kubanga ekyo tebajja kigaana kubanga bakimanyi nti kyaliwo naye ate omulala aleme kukomerera munne nnyo ffenna tuli babi omukyalo ono Grace Khan yalimu embeera y'ekirogo nga sibimanyi ebyo sibimanyi nja kulimbira bwereere kugamba ebyamalogo sibigoberera ate sibyagala ate sibiwagira nze ndi mukkiriza nze nsabira mu bakatoliki wagenze n'oŋŋamba nti oli singo ate tolina mwami so mu mbeera eyo ng'oli ku stage tofunamu basajja bajja na bunamba bw'amasimu ebyo bya buntu tebibulamu naye gw'okyandoliza otya kati abakwano bagamba ki anti ekyo kyenkugambye gw'okyandolinza otya kisinziira ku handling sobola kubanga jjukira nti oba oyagala osigaza oyo faani kubanga abeera zze abeera faaniwo so obeera olina okumuhandolinga ofuna engeri gy'omuhandolinga bw'oba toyagala era ofuna engeri gy'omuhandolinga ne musigaza omukwano abasajja nga omusajja yayagadde alina nerevu kwayinza okutuuka n'agamba nti omwana ono abanganidde ku stage at least let me stalk her kamugoberere paka gyabya tofunanga mubeereyo mu bulamu byonna bisoboka nakugoberera paka kukikomera kukosula byonna bisoboka naye bw'oba olina kyewasibirako oba wakisibirako bw'oba wagamba no kansooke ngobe kino era kyogoba bw'oba ogambye nti kangende n'omuntu oyo era oba ojja kgenda naye naye nga ffe naawe toyina oli awo mukazi wattu kale abantu bakulaba kale mu buufu obwo njala otangaze bazadde baffe gye bali gye bali mama ne taata mama nasanga Jane ne daddy Joe Damnira gye bali Kasese oli mukyala ndi Muganda ndi Muganda lwakuba nti mama wange ava mu Western I understand so kwati bo bali eri Kasese kizaamu amaanyi music wo nga babazadde bamufunyeemu oba tebannaba okumufuna mu ngeri like ng'omwana benefit lwaki nedda ate nze nkyenyumirizaamu nnyo music ono mwenyumirizaamu nnyo nti nsobodde okuyamba abazadde bange kati wendi nsobodde n'okubazimbira enju ennyumba evudde mu ssente evudde mu ntuyo zange mu buwagizi bw'abawagizi bange bwe bampa yes I had to that is so amazing so mbeera ki gye wali osanzeeko yasinga okukunyigiriza naddala nga oli ku stage ng'eva mu bafaani sinakirabawo nnyo tonnagifuna tofunangako mbeera eno nga wonaagamba nti bafaani oli ku stage nebagamba waayo Bettina vaayo twakoowa dda obwo obugambo tebubulamu kubanga si buli omu nti abeera ajjidde gwe oba abeera akwagala obwo tebubulamu naye obima amatu yes bibaawo kubanga era bw'okigendako kyova osange nti enkeera nti yayombye n'abawagizi yalwanye nabo naye nokireka ate era mu mbeera eyo ey'okuyomba mubeeramu era abakwagala mweyembeera awo waliwo moment yo neyali etuuseewo ng'eva ku muwagizi obanga yasanyu nnyo gy'oli nga netuuka ne ku level obanga ekuyungula amaziga naye nga kivudde ku muwagizi abawagizi mpozi gyojjukira yonna nogamba oba naliko wano naye waliwo omuwagizi eyakola kino mazima ddala I felt so happy okujjako kyenzijjukira waliwo omwana gwe bandeetera nga njagala nnyo nga muto nga njagala ng'ayimba ennyimba zange nga njagala n'agamba muntwale wa Bettina era ne bamundeetera nga mwana muto wawulira bulungi nnyo ebyo binzaamu amaanyi abayimbi bangi abenyigidde mu byobufuzi tulaba ne bembadde ngezaako okunyonyolako ku baganda babaaveeyo nabo twalabye benyigidde mu kisinde oba kya people power
bayimba ennyimba ezisuuta omukulu kijja kitya okuba nga gwe tonenyigira mu bintu byabufuzi nze munange ebyobufuzi sibirimu nnyo naye birimu ekitonotono sibirimu naye nga nange nina kyempagira nga nze no ekyo kyange na mutima gwange akalulu ballot paper egy'okusalawo yesalawo naye buli omu ayina gundi kuwagira kyayagala tobayinaako buzibu so you have no problem with any artist asawo n'agamba buli omu music oba artist oba tali artist buli omu ayina eddembe okuwagira kyakuba naye ng'olaba tekyafekitinga music wammwe mu maaso eyo tekibakole bubi ng'abayimbi okubanga ebyobufuzi mubinyigidde nnyo mu music bw'oli bw'aba alina obusobozi ng'asobola okugenda mu bufuzi ng'agenda tekimugaana kuddamu kuyimba ekyo tekijjawo talenti ye tekijjawo tekisobola kujjawo talenti ne bwokola oti obuyimba bwoyimba to be sincere they are really good ezisinga zikwatagana nnyo ku mukwano ani akuwandiikira ennyimba ezisinga Daddy Geoffrey Rutaya yaziwandiise mukulu Geoffrey gwe tolina mulo wewandiikira gwe nze siri muwandiisi ndi muyimbi nyimba buyimbi sina kitone kyakuwandiika ate mu bivuga olina ekivuga ky'omanyi maybe gita anything no tekuli gwe kitone ky'olina ddoboozi ate creativity ali mu videos zo I see many of them the creativity is so good ani ateekamu ekintu ekyo era bano badirector oba era bwana Rutaya alina wajja n'agamba nno kino nkyagala bwe nti naye abeerawo oluusi n'awa amagezi ne bano badirector bazi videos nabo kiki oyinza okwogera ku bwana Rutaya oyo bwe ntandika okumwogerako n'okufukamira wansi wa yes yes kubanga Daddy Geoffrey Rutaya yanzije wala ne mami Irene abo abantu ababiri si kwegamba bwe ntandika okumwogerako tuyinza n'okusula wano abazadde abo bankoledde kinene nze yali omusiiwuufu Kabetina akali akasiiwuufu nga tutandika eri mu kisa gy'abakazi nga simanyi ng'abantu tebamanyi bamanyisiza eggwanga lyonna n'ensi endala zintegedde mazima mukoze kinene Daddy Geoffrey Rutaya ne mami Irene ate mbalayirira nti ngenda kusigala namwe mpaka okujjako mmwe bwe mulituusa ekiseera ne muŋŋamba nti Betina go naye nze ndi namwe mpaka kozi muli bazadde bange gye munzijje wala toyanza nnyo naye kwegamba omukwano gw'olina eri bo ate muyitirivu bazadde nnyo bebakoledde tolinageza birombo sobola n'engeri gy'okubyogeramu sigiina omanyi kwegamba ng'omuntu gye bakugye nze mmanyi gye banzije era tolina muntu gw'oyinza kukwegamba kunnyonnyola ssanyu ly'owulira mu mutima gwo ddene kale tudde ku baana naddala bano abawala abaagala okuyingira music industry advice ki gy'obawa gwe ng'omuntu omwana omuwala ayagala okuyingira music industry amagezi ge nandikuwadde bw'oba osazeewo nti oyagala okujja mu music industry jangu ng'oli mumalirivu nti kyengenza okukola kyengendedde ate ojje ng'omanyi nti ogenda kugumira buli kintu kyonna ekyonosangayo ate obeere contented n'ekyo kyonna kyonooba okoze eki kyonooba ofunye ababa bakukutteko ku mukono bawa ekitiibwa ate tobeerabiranga kisinza okututta kwerabira gye tuva kwerabira gye twava oli n'akujja wansi mu bisooto bw'oyitimukamu katini bw'oti neweerabira n'omukuba baga n'ogamba ani oyo naye nga naawe wootuuse ne ssente gy'otandise okulyako nga yo evudde mu mikono gye kubanga ffe nga tutandika abazadde abo boolaba beewaayo neyeeyambula n'olugoye n'alukuwa n'olwambala engato nagijja mu kigere n'agikuwa n'aba nga asigazizaamu omutwalo mu nsawo agenda waka ewuwe agukozese waka naye n'omukabira dadi manya mami kamba kwata nakola n'agukuwa nga tumaliza njala tubule ku challenge zosanze mu music industry challenges kale size ziri awo nyingi kubanga tuyambiddwako abazadde mami Irene Namatov and Daddy Geoffrey Rutaya tuyambiddwa nnyo nti ebintu ebisinga baze babitukwatanizaako naye challenge
challenges singo obukulu omanyi promotion ono taba mwangu to promote your music promotion taba mwangu wetaaga sente ate ejjukira nti ebyetaago biba bingi nnyo kati awo nti akasente olusi kaba katono ate ng'olina ky'oyagala opushinge kwegamba awo bwewuti ogenda okumaliriza kwegamba gwe nga gwe temubonyeebonye nga bayimbi balala kale ffe tetubonye kankubulire ffe tetubonyeebonye kubanga ffe twayingira mu kibiina nze nkubuulira nti nsobodde okwekolera ebintu ebingi banzimbidde abazadde bange okiwulira nzimbidde abazadde bange nsobodde okwegulira plot nsobola okwebezaawo n'okubeezaawo era abazadde bange ne bato bange okitegeera kati ebyo byonna biraga nti music ayina kyatuyambyeko ate tetusanze nnyo buzibu nti abazadde bano batuyigiriza ffe batuyigiriza n'okusevinga twali tetumanyi kusevinga mu banka atuyigiriza ate n'atugulirawo accounts buli omu n'azisasula n'agenda n'atusula ku sente ze n'atugulirawo accounts n'atuyigiriza si eyatuwa pin code banka yeyatuwa naye nga yeyatuyambako okitegeera ne tuyiga okusevinga nti ebiseera ebyedda abantu tebasevinganga abayimbi abedda tebasevinganga naye ennaku zino batuyambye kinene gwe ng'omuyimbi Bettina Namukasa nga tumaliriza olina ekintu ky'osaba gavumenti ebeeko kyeyamba ga music industry ya Uganda kati nze kyenyinza okusaba gavumenti ya Uganda kyenyinza okusaba kiri nti naffe gavumenti etuyambe wakye tubeereko nga ensi endala abayimbi ab'ensi endala baganyulwa nnyo mu music waabwe okitegeera edda byaliwo nti oli batundanga album ne bafuna nnyo era bamuzeyutaya bo bafunamu nnyo ebiseera ebyo naye kati kyavaawo okitegeera kyaviirawo ddala naye singa ogamba gavumenti evaayo netuyamba naffe netuganyulwa mu music like that ng'abayimba ab'ebweru abo nga bwe baganyulwamu albamu ye negulwa esente eziwera ezitegeerekeka kiyamba ennyo kubanga era nti omuyimbi bw'afuna sente era abaziza mu ggwanga mu ddakiika emu yogera ku bawala abambala obukete abayimbi ne bagenda ku stage abambala obukete sijja boogerako nnyo naye nze kyendandisabye nga nze tubeere nga disenti baana bawala tulina okwambala obulungi okwewa ekitiibwa n'okwewa ekitiibwa mu maaso g'abantu kubanga lwoyambala obulungi oliwoyambala obubi abantu ne balaba obwerere bwo kiweebuula kirina levu endala kyegikuteekako ate embi mu maaso g'abantu naye ate omanyi nga bw'ogambye tusomesa waliwo obwana obuto kyova olaba nti ennaku zino nti abaana abato bigaanyi nti tebakyawulira tebakyakubakola bye basanze bakuba nti balaba waneeno alaba gundi singa ogamba nti twambala bulungi twandibadde tusomesebwa akadde koote kali ku saidi yaffe ejja kusaba ate bambi obenga osiibula abantu mikwana balungi mwebale kunjagala mwebale kwagaza no Eagles mbasaba musigale nga mumpagira nze wendi New Eagles weeri tukyagenda maaso mumpagire neza no Eagles yonna ngenda kusigala nga mbawe ebirungi era nakoze ennyimba 2 empya olumu baluyita kibooko olaba baluyita guluma sobola okugendayo ku YouTube channel yange nozikebera naye mbaagala nnyo mwebale kunjagala